Eby'omukyala ye Jennifer Fulfiga ate mwatu buli lukya byeyongera okutabuka yadde yavuddeyo ne yeegumya naye nga naye ekituufu akimanyi bazzeemu ne bamuwa okulabula okusembayo nti abasajja banoonya mutwe gwe byewulirireko ku Progen Media. Waliwo mwannyinaffe gwemuyita Fulfiga naye nga ye nakangu oba nakanguubi. Fulfiga wonna w'oli weegendereze endyayo n'entambulayo. Wonna w'oli Fulfiga mpulira bulungi. Amannya gange nze Lumbuye. Nnaku z'omwezi ziri mwenda omwezi ogwokutaano omwaka 2023. Njogedde ku ssabbiina kye ziyitamu. Weegendereze gy'oliira gy'otambula ne by'okola ku lisiti kw'oli. Nakanguubi oba gwe mmanyinga Fulfiga na okwoli.